Ntegese tuwako nchualo meeting etude enajana nkumbi kuchitebe cha FDC, Forum for Democratic Change. Meeting yeno, nsawa mpulirize bulungi. Meeting yene etude ku FDC, elimu abantu bano wammanga, Dr. Chiza Besigye, Engineer Patrick Oboy Amliat, Honorable Roland Kajinda, Omukuru Elias Lukwago, Ingrid Tulinawe, Ibrahim Ssemujju Nganda, n'abalala. Ekituuzizza meeting eno ku kitebe kya FDC, kye kisookera ddala okulaba nti bateesa ngeri ki gye bagenda okudda mu mawulire n'okulaba engeri gye basaanyaawo eyo momentum eya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era ku agenda endala, meeting eno etudde ku FDC, bali mu kuteesa ngeri ki gye bagenda okuzimbamu Erias Lukwago ambu yesimbe ku bukulembeze bw'eggwanga. Era bateesezza nti bagenda kozesa sisitimu yaabwe bakomyewo ababaka naddala abawangula mu NUP babawe ssente babeere nga batambula n'Erias Lukwago okumuzimba okubeera presidential candidate. Era mponinga akabondo kasuubi nti tubatunuulidde meeting zonna ezituula, we are watching you. Mbagamba Bobi Wine, elected president of Uganda. Ngeze kusonga ya teacher Fred Kajubirumbuye. Era abasajja bano betubadde tubagamba, abalabe abagala teacher afire mu komera. Essaawa zino ebinyampo byabakutere nyapyanizi. Nti balabe ebintu bitambula. Era kugamba gwe munnayuganda aliye. Teacher Fred Kajubirumbuye byabadde ayogera n'abagamba oyinza okwagalisa omuntu okufa naye ng'oli mukolera birungi. Bano abasajja munnamateeka gwe baasindika ne bakwatagana n'emikwano ekimu okubusaabusa abantu bajje baleete information ey'obulimba muve mu kubanja Fred Kajubirumbuye. That's the reason why never saba na Elizabeth Odowa baani ababaddewo ne balemera ku mulamu ogw'okubanja ticha. Nze nabagamba mugenda kwewuunya bannayuganda. Abantu babi. Ticha Fred Kajubirumbuye essaawa zino ali mu kkomera. Yalowooza ekyali mikwano gye gikyali mikwano gye. Naye ng'abo bonna babawadde akasente okulaba nga bawaayo obulamu bwa ticha Fred Lumbuye. Lumbuye yayimirira ku mazima from day one. Chofalaba ensai miridane Fred Kajubirumbuye. Abantu ne basonda sente. Ne zitukane mitwalo musanvu. Muna kubiri. Rabanu. Bobali baloze bagenda kuzitwala sente. Na yolo kuwela nti tuina abasajja abagezi. Abasajja abekengera. Kino kyonna ne kigaana. Njagala kukutegeza kwe muna Uganda aliyeyo. Inti Lumbuye mukomera wali. Bamu aula mukasenge. Okumanya security gye bateeka ku Lumbuye y'amaanyi nnyo. Era Fred Kajubirumbuye essaawa zino njagala bategeeza nti Lumbuye abantu bangi abatukubidde amasimu ne batugamba katongole Lumbuye bw'akoma wajja abeere wange Lumbuye kiki ekyo mukiraba. Neggwe omulabe eyali agala okusaanyaawo obulamu bwa Lumbuye olw'obusente obutono bantu mwenga muli babi. Lumbuye yayogeranga ku nsonga esiyamba ensi nga tasasula musajja wattu. Balumbuye bano baatandika ne bo Elizabeth Odowa nga Odowa yasharinga meseji za Lumbuye. N'essaawa zino waliwo abantu abakiyingiramu abeefuula nti balungi ne bajja nti bali mu kusomesa bantu naye nga babamalamu maanyi bamalamu mudu. Naye we are watching you. Oyo Chibugwe Life neka timu ke. Balowooza Lumbuye watali the champions. Nti bagenda funa following ye ya man. Ne mwaswadde. Chibugwe mwaswadde. Ticha. Abantu bamwagala ku. Yayimirira ku principles. Ne values. Mwase mutasobola kuyimirira ko. Mwemwafuke emisege. Mumbuzi.
Basajja mwensi yetageba chawe. Bakasi mwensi yetageba chawe. Emirama jemuleta kumpejesi wa mwe. Mulumbuye katiraba. Bagambari wano. Temuba anjarumbuye. Era ticha ya bagamba. Nechi mbugwe jukira. Ani akula gensi. Yari Fredi kajumirumbuye. Chimbugwe bari kutegede batia. Bantumwa mwera bila mangu. Na yamba gamba. Uli chibiche ya kola. Ense genda kutegera. Banda Uganda. Abantu abo tuwachawe. Abantu abo babi. Nekeresi ya katolike tugamba. Omutu wako ze chibi. Bobo sola. Okumweso nyua mweso nyue.